Ebingi we biri kwalira tebirimbula. Bassebo ne bannyabo mwebale nnyo mwebalege okumpa ekyanya ow'amalibu kyawe ennoga bannange mundabye eri olubuto atakuzaala akulaba mu mutwe. Nabagamba nti atali nnyoko ensiga agikuwa omwaka guggwako ate atali nnyoko takugerera nnaku za bukulu. Kampite kuutwe embwa lyeyita ku mwesingedde eri omwazi w'amaliba n'ebyaleero mbimale emmya oba oliawo kabootongoza amala omuluvu. Bakadde bange njagala okubawa ekikolo n'eddagala kubanga nziguse buseke wamma ddala ngobye bumale obusonzi bwekunya. Nze Kanoonya Juma omulangira ow'ebukerekere nzize mu kanyomero kaffe kano akayitibwa eddagala ly'Abaganda era kakutuusiddwako omukulu Kawembu Kenneth omusamizi omuto asinzira mu kibuga London mu ggwanga erya Bungereza. Olwaleero nkutte omuti guno guyitibwa Ssettaala. Omuti guno mu byafaayo bya Buganda bagukolangamu ebintu bingi. Mwe babajjanga engalabi, mwe babajjanga amadinda, ate era n'okugubajjamu ebintu ebirala bingi. Yensonga lwaki n'amadinda olumu bagayita entala. Naye ensonga eyo si yendeese. Njagala okubategeeza omuti guno oguyitibwa Ssettaala tewagufumbisanga nti kiikiri ekiyungu kyenkubye emabega tewaguteekanga mu kiyungu n'ogufumbisanga. Kubanga enkoko ebiseera ebisinga zaasulanga mu kiyungu. Kati senga wafumbisanga omuti guno oguyitibwa Ssettaala mu kiyungu ekyaddiriranga okimanyi, enkoko zonna zaalwalanga. Enkoko zonna zaalwalanga. Kaakati okuvumula enkoko ezo bazinyookezanga nankejje. Enkoko eziviiriddeko olumbe olwa Ssettaala okumufumbisa mu kiyungu zaalwalanga, naye okwandibadde ng'okuzivumula bazinyookezanga nankejje. Nze Kanoonya Juma omulangira w'ebukerekere mbawadde ekikolo n'eddagala mu kanyomero kano akayitibwa eddagala ly'Abaganda.